mpaka mwaka gwa 1500 mumukaga twogera ku musajja Mike Dwanga Christopher Columbus omusajja ono yali mu lunyanja yatambulanga nnyo ngaatambula amawanga ag'enjawulo asimbula okuva mu ggwanga erya Italy agende azuula ebintu ebipya wabula yali ku lyato lye erimanyikiddwa nga Santa Maria bambi eryato lino lyatomera ekiyinja era teryasobola kuddayo kwaliko abantu 39 bano kasalyatomera